weekend taxi. Weekend taxi. Savu gidewa. Ani gweba kutena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu wolokoso. Weekend taxi. Kudachika kubira nyezi mwle kura tenga zi ingire sawe enyeza machago na kuruwa lero nyongire kwa tenga mkubuza kura jeso kwa tengo tumbu de amanya zeka kalamu de ansa wa mulembe guno kuruwa kula wa wikieno zagenzo kuwera sawa mukaga ezemi sana ngaba subuzi awakolera ewa chiseka Nabajia ya majambia, sako nebiso, nabakira besunga na sako na ketaro. Nabasungo kuria kunte, ngerenge nteno ya vude wa mnyuanya majidonga abiteksi, sako nebajo. Elu sabi numiaba debi itingana, nga ketaro kaitirifu. Bakira sako nyeyo vude, buiza kubatenga, mpune mnyuanyo na jinyole bulu unji. Obla gama vude yo. Taxi ya tegeze zako ya chigeni ni wachabwi okukua tete ni majituwale wachiseka chiaba deki mananchu kachuka watu waniliza burungi nyo bajo ya abate kufronti uluwa lero zimbadeko swedeni kuribu na kudamu kurumba fronti sena manyefe vinte yuwa kibitukola tibi ankiso bili mulu watu unji tuli bananchu kachuka elea emewafe mubananchu kachuka teri yo chama kila mabawo za tugena kubeka gundi tugena tuvege gundi ene teri yo chama tugenze wachiseka na tugenzo kubawa Christmas tuba wa sedume wente tuba wa ene vio kunywa atenga tubewa za okwewe liramu Era wali abagenda yoko mwami n'omukyala nebagala okubabuzaabuza nebeebeereramu ne babagoba Abitex akyatugira ekyamuviriddeko twabasuubiza Abitex nebbajje kasatwogera ekintu tubakitwogedde kituusiza si twebagagga ennyo okugaba tolina kubeera mugagga nnyo kanga ebivu byaffe babiyimiza ebisinga byonna naye abavujjirira okulaba nti luli ku mulamwa bakyavujjirira era buli kasente ke batuwa tugezaako ku banna people power mulumbaolukozi olwaleero wakiseka olumba olwaleero poliisi gikubye ekimooli ne tutuuka ewa kiseka ne tukola bye tubadde tulina okukola tukozesezza eddakiika twagenze ng'omukolo tulina okubeera mu dakiika asatu era bajja abadde ku time bulungi nnyo dakiika asatu ge gaweze ne tuvaawo Abitex akyatugamba era tugenze okuvaawo mu dakiika yana mu ttaano ne balyoka bazuukuka baweereza mmotoka balina okola kwaita akeinagalama kabeesijjedda ne baweereza meditale ne poliisi nga ffe tuli ku biralanyo tulina ku kacayi nga tuli ku kamooli nga buli kimu tukimaze kale nno tugenda kukola kooti y'abantu tugitandise tukitongoleza wakiseka olwaleero kubanga mukimanyi bulungi nnyo tubadde tukkiririza mu mateeka era tukyagakkiririzaamu naye ekooti zatumazeeku ebyewungula bye wagenze eyo okusala omusango gwa Bobi Wine okw'ebivulu okulaba ntadda ku siteegi ne tutuukayo n'omulamuzi gwe tuwa ekitiibwa maagano okutulaba nga tewaali kooti eno egera kubanga ebeere ani mulamuzi omulamuzi y'ono ali ku lubokola Simba awuliriza aya okusinziira ku Abitex agamba nti abantu banyingi abagenda okubate nga bafuna ente zino mu bitundu ebyenjawulo wabula ayinza obutaba mulambulukufu sawa zino kunyonyola addako wa olw'ensonga eno gyagala okutegeeza kati abakiseka mukabe bafunye omukisa okulya ku Christmas ng'enva Abitex ne bajjo tetukyayagala nnyo okukola pulogulaamu zaffe mumawulire kuba abannamawulire abasinga nga simmwe abalala abasinga bambega ba Pulezidenti Museveni kibonna naye abasinga ogenda okukola ekintu baba bakitegedde edda era kyova olaba ku luno tubafunye ekimooli olw'ensonga kiguddewo obugwi ng'abasajja bakomando abatendeke bagenze akumaddembe bagenze okubitegeera nga fetumaze misioni yaffe tutambudde Christmas tulinayo abalaba tugenda okuwaayo ente endala bbiri naye tujja kuba tubategeeza mutategedde nga tugenda kukola ekyolwaleero ngera bemutegedde nga tukola ekyolwaleero era bemugenda okutegeera nga tugenda kukola ebiddamu okusinziira ku omukulu amanyiddwa nga Andrew Mukasa aka Bajjo agamba nti ayagala okubate nga atubulira waneeno batubulira ekikike obukodyo ki bwe yakozesezza nga ye yabadde ku fronti poliisi n'etamukwata kubanga bangi badde bakisuubira nti kati ono Christmas wakujirira munda okusinziira ku Bajjo
agamanti abantu banene ababiri Abitex ne baje bano bulijjo tubale tujanga tuba wano ngabantu kabiriranga naku ngabata chaina set kale cha kwewunyisa muko ate bano kwata sete pitirivu ande bada mukugulente sakone soda obula baje agamanti bino byavude mu famu yabwe Bajo agamanti lwaki basokedde wachi seka ensonga yongera kubata ngaji kuwa na gamanti fulu figa respa pale bagenda yo abantu baba kubira masimu ne baba gamanti lwaki mulukiriza abafere ne bajja wano mu kitundu nati mutumanyi mwe batufu basi baba babalimba limba bafulusika ne babalimba bintu ebitasoboka kwene tugamba katwale ente gyetusobola nga tujja mu bufaamu bwaffe batulangira otutende bajo nabitekisi ne bobi wine otutende nga tuva mu bufaamu bwaffe nibagamba ente ya bobi wine bajo nabitekisi ewoma okusinga obubuzi NRM bwe yaleeta batusuubiza emmotoka ye H1 teriiyo ana tubawa n'ebirabo bya Krisimaasi nga tubeebaza okugoba bino ebiyenje ebyaddeyo byosagala kuyisa mu kamwa ne bibeerera mutuba tubaza abaana okukabiramu okugoba ebyo ebiyenje ate buli tawuni enegoba ebiyenje ebyo nga tugenda nga tujebaza n'ate na soda tutuule soda waffe tugenze ku budipo bwaffe owe ama banyana abitekisi ya sonda sonda mkuleti mkuleti zivade mmeta zivade kuleti chikumi alema togo ya mtevita libi habuli yoboli imba ndesho kuleti hata anuna abitekisi ya kuleti hata olo bobi waini yari semeka andi mungai mwade basati tupade wazari bobi waini ee yeti yako ya participate nze nyoku unte bajo agamanti kino bakikolwa kulisa abantu Krismasi wabula kibe unyisi chaba wenyisiza nyo okubate nga bala abantu akateke wade bagulide abantu be wakiseka ato kulaba nga polisi eringi agalo katwa mubala kiseke viri asibu gaba kulia tukabula kubantu bafumu nako enkulu zino tino gabula kubantu bafumu neko chyo kulia abantu bafumu neko basanyuke musa edabu etufude ate meitale zeyo yagala kubante ejitwale ejire mubala abana wawaiseka na maga mwata muja kutaka wane mirambe etano mkiza na mjijawo okumaya wana wawaiseka amba gadenyo ente majisa lide mkubo mumasu kamisa le polisi yagali za abantu Krismasi mbaga za Krismasi zemba za alaba le message ya Krismasi jempa abantu temugenda kuchaka na kubanga temuina sen opule bienko gamba sora baga za Krismasi elino baga mamujaka ya muri ama luma mubenga temuina nyama waka adi java na yuka na mubonebo nenyo java na yuka na mubonebo nenyo okusinzira kwabu kwabo abantu abatukuliriza ewa chisekao kasabate gede jibadja zeno mankubide elanga baneno batila nyo kweita aba vamu waka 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 nyoba mabela nye wachisekao nga batu uliriza kale no mankubide ne banga mantichediche bagudeko tibachira banga Ensobo kakalamu Sebo muli musanyu mbakuli ante Mbakuli ante saidi eno Muli basanyu fu Muli basanyu fu nyo Kakalamu Wani sebo Aba sanyu basanyu fu nyo Aha Baba ano kuminu kama sejira wenda babi hivya Sibo kwa wate Ewa koze Ngojewe vio bufuzi ngobita debu Embele wa de Era wanzwa debe teke ke debati ya chintu chino Embele no jirawa Embele wa atuli ndia muka tono nyo Babaji yao Bali bali no chukuli za muka Okay. Okusinzira kumbereno Abitex ne bajaje bataddewo ngabala ganti na abantu bawachiseka basanyuse nnyo wabula nino okubatenga kutegeza ne gamanti nno waliwo omwami ngono omwami ono basinga mutegera nnyo nga ava side ze Sweden yeyo amanyiddwa nga Yisima All Access Yisima jena musanze nga yakagwa mu aina obwami bwe yabadde aguddeko nga bwana sipapa yakabumukombya kale akagerwe kali nti ono omukulu bajja agambye nti badde bagobye basipapa aba wakiseka bagezeza kukwate nga bebebaza okubate nga batuse kuline dala kale nga ye omuntu ono eyagudde mu bwakabaka oba mu bwogezi bwa sipapa agamba nti bano yabagabidde abantu ente enkyafu ente yakogga abantu balwanidde busa n'ebyenda byadde byakutuka kutuka nte tugenda twala wente balabe ente kiki abantu balwanidde kire ente erimu kiro 24 bagikuba kubadde emigonga nawoga nti mtu yagabye ente abo bakodo
bakodo dala nae mwari mwatu gamba babu edo kukabe ntutegeza wagwamo tugenda gavante tu waka gava moto kasipapa gava moto kori ya gavante hey kati ento jigeza kuku ente nganda enku enkulu jiva kuba kuba demi gojo wavano eva nga konti ya zate wakaya mba nwaso kaya batu wali rembuzi mba jiria lea jiri wala bakunjami omba angi of course omutu onowo mtu wali denomu wano nawe baba wagira wansi mutaka tuwa ijini elanga vila vikira dala viva wadda ni haba viva wadda banya viva wadda kati omutu nga bitekisa kuwente nini yeta agenyama luno luiza kumanga na luna kwa lukene semayo okuli na kusipapa nga yogera kerifa matuhuliriza akageri kegami ya jino mnyuwa nyono afunye omogezi isima ora kiseso kube Swedeni kale chitegeza nti mnyuwa nyono alino kubatenga yogera bimbyonebe nebi muruma abimaleyo katino kano kekatambi kena bakute ababili bano angabali mboze ya kafubo ngabogera ku olumba uleba koze abitek sinibadjo ejukira lije jango li wirara bari gongolo ewe mujukira buruji tae mbuza jeje unabite nga jeje mbuza nga mba ono msajja mumanyi owe chikofu jaji yao ee nga mba ono kumulembe kwa amini chikumi kumulembe kwa amini ya liwa kumulembe kwa bote ya watu ya musumbo nga wala sumbo wa msefe ni ilanga kwa sumbo nga mba ono watu ina agendo kudakira na alidakira li musumbo tafa Habitex chila wika watu use kumiaka je baga ba president wa fenti ya miaka minji ni Habitex saizo muku visamwe mirundi evi musajja mukulu neka tuonda yari amu wado kuwela strong no kuro bulunji wakwa bambitali ya bulunji zibula amu wateo ba kuchivumba ate ya gabi ya chigawe mchifocho chie utila ya tute diva na haba sawa baganda babuza abuza nyo baba ugulane mamuga agendo saida katemba tuwa banji uyo ya jeri uko wino azemu kampu kampu jazemu kampu ya museve nebo baba ugula nyene baba ugula chovola ba ya daize kusamili lao baba ugula nyo bambi wache zae diva ya yenga mubilo I am a salute. Abasaba abaganda bawojabujeza bitexi mkumanyi nyongera kujukiza abantu be mukona ku boxing de baga matino kwa box to sababu boxing de matala kuko ni hotel awe mukono a big talent chine gina kwatenge jasa kone edikenzo abado kisako pepe busi na balabanji ku mutwalo gokagoka no rwensonge solo kwatengo gienda yo solo kwatenga onyumi wa mpola mpola kubusiza kwenye show lemon star boy yachireka nembuza kwa kunyanzi live mwana wa fono nembuza kwa ku promoter juma nembuza kwa ku manager waswa manager malum kubusiza kwenye na tete na bulio matumbu de mpologo menuje de Merry Christmas and Happy New Year. So call you guys, get serious. Hakati orambu waloka sawe deyo. Nesawe dako mjikole na mwe.